na kusasira emmene n'ojulya ekyeggulu bweba wakusiba ne bwotolya ddaako anawe rogitegedde wetudde betudde bw'oyingira emmanju baba alina okugumiikiriza kuba kyetagisa akadde era akamala buli bantu nabategekera ebyokulya byabwe okusinziira ku kifo w'abatadde mwana nga ebimu ku byokulya byaba kitundu kyegini abeeri tebabirya muzungu nakusanga ng'olya ensenene koye yasin bakusanze muwarabu akusanze olya nsenene wakati mukuwomerwa koye nti mpaako buli kitonde kyakiinako enteekateeka yategekera omuntu buli nga omuntu takoze list muntu teyakola list n'atuwa ebyokulya bitali kimu fene oba yatuwa fene bika bimeka sekomanyiko nga bimeka onamanyi fene talimu bika fene wali wayengera nasigala nga mweru fene yenyini bwayengera ayina obubaka bwawereza abeetoloddewo nti temukeerewa fene ayogera nti mwogo ye tayogera ate era naye ndoozi era alina message osanga kuga nti please bw'obaawo n'obwetaavu fene waliyo ayengera nasigala nga mweru waliwo ayengera najja eno mu kibiina kiri mu buyinza waliwo agende waffe ku bbiri namyuka bimyusa waliwo ayengera omula ku ntandikwa yokulaba fene ono nga ye bw'ayengera abanga ataavunze era ye si wakambe wamulyako oba yasinga yenna okuwooma baasi ogira bugiza oti n'oyanjuluza bwanjuluza kiri ekya wakati n'ojja mu kijo n'owummoza wali ne zidde okunywa kulya kunywa ne zidde okunywa Allahu akbar oyo fene abamu supu ensigo zi namanya nti naako kafene tujja kukeetaaga natwe bika byebinyeebwa waliwo ekinyeebwa kye bayitanga ekizungu huwa allazi khalaqa lakum ma fi lardi jamia ye yabategekera buli kyonna kye mulaba mu nsi ng'akitegese ku lwammwe namanya tujja kwetaaga kakoko faisali ajja kwetaaga kakoko nako n'akatuwa bamuwe n'embaata naye ne sekoko biraalo ki biri mu layini eyo enkwale n'enkofu kati byo bino sekoko mbaata n'enkoko byo nabikkiriza biwangale n'omulabe wabyo asookera ddala biwangala naawe nga gwe mulabe wakya nemwangala nga bambi tekimanyi nti kiri nekkoni era ku nkobe tuba tuliawo nga tufunye omugenyi nga kisajja kyattu oba kikazi kyattu obulamu tebugenda obulamu ne busaanawo tutendereze nnyo omutandisi waffe omutandisi waffe nna omutandisi wa buli kyonna ekitali ye wano wenyini nawo katukakkaatirize obadde okimanyi ye yatandikawo buli kitali ye mu ebyo ebyo bye yatandikawo buli kitali ye mwe mulina okusoma eyatandikawo okusoma olw'ensonga ze tuli fenna mbeegayiridde nnyo mikwano gyange lunaku lwa manda abaana baddayo ne wiiki nabamu batandise please sigwe watandikawo okusoma yasin leka kwetwala nga ggwe yakutandikawo kuli kuyina nnyini kwo yamanye abataasome n'aba naakola ki buli anaasoma byanaasoma yabimanyi okusookera ddala byonna ebisomwako bibye masomo gonna buli ekisomwako kikye masomo gonna bal amasomo gonna gandibadde ga ddiini kemisitwa ddiini
Lwachi ebisomwa ko byonna mu chemistry byani. Geography wa dini. Byonna ebisomwa mu geography byani. Munyambe ko tufune subject nga yo si ye. Ebisomwa ko byonna bibye. Ye mutandisi w'okusoma omutuufu. Ye yakiraba nga kyetaagisa abantu okusomanga. Fe bwe twatuuka mu nsi okusoma ne tukweziza. Netukweza mtu asule enjala mpale naji kube ebituli lwakola ki nakunamira ensi lwakusoma natuka okwegema okuzaala lwakola ki solaga nti wali wayinza okukerewa okuwasa lwakusoma bw'omulabangako ndoza atuwole ku fees kuba ye ate yani azitwala yezi. Abaye oyo yatayina basoma atuola ina fizazi bazadde bannange sala pressure kusoma abanasoma na bikibye banasoma na wawe banakoma teri muntu abamanyi teri muntu amanyani alisoma ki alikoma wa teri gendo we bakotulotwo zaala baana nkyogera nkigenderedde nkimanyi bulungi nti bino tebyogerekeka naddala ku mulembe guno zaala baana buli lw'oyingiwa za abaana omutonzi oba oyingiwa za emikisa naddala egyo gaggawala buli lw'ozaala abatono emikisa oba otaddewo mitono kasule gwe zaala abaana kasitoka kasa nti obazaalidde mu mbeera ntuufu tuyina ebyokulabikao birungi mulayini eyo entegeko omutonzi waffe gyategekeramu ebitonde byeyeewuunyisa ate buli mwana yenna abanga azze ewaffe tumuyise bulungi mwana azze na mukyala muyise bulungi mukyala osanze baana nabbawo bayise bulungi n'owa neighbor muyise bulungi tetumanya ani agenda kubaaki emyaka 15 egijja tetumanya ani mutonzi waffe gw'agenda kufuula ani mu myaka 10-15 egikolaki ejijja abakiririza mu byobufuzi principal mwana wa kitaawo w'okumeka asooka wanji kitaawo abakuzaala omu twandibadde tufiiriddwa oba twandibadde twesiimye kati famire yonna ne bajjajja bono tulina bamanyira ate kati kwono kano nkogera tonkwata bubi naye mbu ako kandalaininge mbu andalaini akulembere gwanga lino si mumbere akumukkakkanya mbu yajja na maama oba wakiwulira kecyo yajja na maama nyina we yajja nazaalo be yazaalawo akulembere gwanga yoli natusimira yajja na maama famire yonna kati enywa kutuzirwani yajja na maama zaala abaana naawe simanyi bino ebimu nze mbigabana naawe mbugenderevu obulamu bwe nalimu nga sinnawasa bwonna inijjeno nsaba latazangako n'ekimu kasule gwazze ki naawe tewali sakabdu shakuru gwa zechi azizi yasini azechi nechino nchogera mbugenderevu navyo nabye nalinga nchai no mchalo omu navyo tazanga kasula zechi nona nega seko tewali buli kye nalinga nnyina ogu tannyongera tannyongera ngateko n'ekirala na buli kye nalinga nnyina babiri kikyate kasule naawe nkubuuze wallahi obulamu nga tolina mukyala buveeko nsaba laba mikwano gyaffe
Allah bubajjem subhanallah bubi nnyo sekava kukwe kuba kubunonye bisumuzo wabirese ku mukago gwe kiro muva kuzika sibirese rukaya wetwali degonja kati ovotya kulwe salama ku mukago gwe kiro seka mubazi ki oba mwochi ki owe byuma gogendo konkon bino byonna biva kuki nga nayina omu nayo yetaga kubagiza bantu seka tomanyi kyekitegeeza ajati genda wali ku nuupu nakulungulayo wiiki namba ajati asolo gendeka mwoki oba oli waffe kubbi sibe babimyufa namale wiiki namba nga aliye ngoyina mulinda paka lwalikomaweeka nomugaku neweeyogeza nga tokimanyi nti ndi kamwokya nga jati ali kamwokya nga nawe kalina kukwokerayo nazaala ne muzaala aba kasule nomukawere fundikira wallahi temugenze busabala ofundikira obugumikiza buganye nga muyitidde busabala wanji ogumikiriza n'ebigaano kukakana nga muli luddawa nosabala musabale omutonzi waffe buli kitonde kyakiinako enteekateeka etalina kibulamu omutonzi w'ebitonde buli kitonde kyakiinako enteekateeka etalina etabulina kibulamu kino kakiddemu bugenderevu omutonzi w'ebitonde byonna buli kitonde kyakiinako enteekateeka etalina kibulamu buli gwategeswa asoma akome we yamutegekera ng'alina kukomaawo enteekateeka era agiyina yonna ku ki ekiddako biba kuba byakusoma ate ndooza ne kino si ndowooza kyekituufu yabikola bwati mu mbeera yakutukwatirwa kisa otherwise aba bitambuliza mulayini ife gye tubyagala mwene ey'okusoma ensi yandifaananye etya ng'okuba n'amaka nga gago leeta ebbaluwayo ey'obuyigirize sekasinga abapangisa okuvuga emmoloka yo leeta ebbaluwayo ekkanzu yoyambale yammeka leeta ebbaluwa singa byayitira mulayini eyo obulamu bwanditunyumidde gwe mmanyi yekkaawa gwasazeewo okuwa nga takutumye ennanga muntu toleeta bbaluwa yerosi wallahi bano abantu ate bawaddewo obuyinza obutonotono waabatuuzira ate be batukaluubiriza leeta ebbaluwa yerosi onona zaka kwa usofu zaka jangu ne baluwa ya imamu okuzika enkoowe leeta ebbaluwa ya imamu neyerosi buli atudde waatudde yamutuziza utamusabye ebbaluwa ye ate yakola atya yazitusaba naye abakuzitwagaza oba singa tuli luddawa wano nze nandikuta omuzindalo guno ku bbaluwa eziri awansa yalonze bulonzi batuuleyo tuulayo batuule wansi ne kano kanka kujjukize bujjukiza yagabako ekifo ky'oba pulezidenti wano e Uganda n'akiwaako atalina bbaluwa n'egi wangi osobola okumuza nti yadde ya P7 va ku ya P7 yadde ya P6 n'akwata ekifo ky'oba pulezidenti n'akiwa omwami nga talina bbaluwa yonna emyaka kumpi nga 9 nga Uganda nekulemberwa atalina bbaluwa yonna ne mu ddiini simanyi oba yalina ebbaluwa nti yasanu nayo yaggwako okumanya alina ebyewuunyisa omutonzi w'ebitonde byonna ono omwami atalina bbaluwa yonna Uganda n'agikosa oba n'agigasa
najigasa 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 teriyali busa mu kifo kye nyine naleta mu professor professor namara ko bangachi ennaku nkaga munana natugasaki wanji gwani yakugambye nti nyini nsi eno eyenkola ye kati ya diva wallahi echaliwo banji bagaggawaza bo mutume baluwa todda mu ofisi ye banyina bizimbe ngojeko ono sija mwogerako nayizo kubanga ina diguli mbyo busubuzi obange yani banyina bizimbe bitundu 95 ku 10 mutume baluwa ye yasini yafu nani dureke nze mbadde nsaba ndabe ku baluwa ye yasini yokuna yanga nze mbadde okusokera dalo kuimirira maso jimusaba obo bani kasule ngagwani amiridde maso ga yango muganti P7 yoweri orene nakulembere gwanga lino sagara kogera kubivubwe kwa ye musajja muivu nadalabo ulirize ebigambo nayo buivu winzo kubanga te bulimu baluwa nyonyonye eliyao chechituf yadde wakati mbuta bamu baluwa nyonyonye eliyao ye mukulembeze wafe twagala gwatu wadde atin pulira no mwana arabika ayambala era mu kifo kye kimu kubaluwa ki oyo ye mutonzo bitonde byonna ebigambo byange bino muzadde munnange wenna saagala nkwate bubi nti abaana tebalina kusoma abaana tubatwale ku masomero naye tubatwalire wansi wa nteekateeka si zaffe bye baliba yamanyi nze nanafuyo bannajega wa dalla nsaasiri nze sina mwana wange ttamu wedde gwe manyi bwe yasomye report sinafuna budde buzitunulamu kyekituufu baasomye batya simanyi nakikulu byonna ndikafiiza alla bwakampa nkakulaki nze nkateekayo basome bwe mba nfunye omukisa nembitunulamu tewali buzibu bwe tubitunula tunga nti alla abitweremu baraka oba asembye tewali buzibu kusemba okw alla bwakussa mu baraka kusobola okusinga eyakulembedde si bwe guli jasu ngumwani wano yongeramuko kumanyi naye alla abiteeke mu baraka alla tugase nabi genda ompe kyayo tukole ebirala kati wenna atudde wotudde ngaoli ku pressure y'abaana kusoma abaana kusoma nedda sala pressure gwali ku pressure wakoma mu kyakumeka wakati mu kibiina mwe wakoma okola mulimu ki omulimu ogwo gwokola gugatta gutya newe wakoma mu kusoma life cycle of a butterfly gomuka sanve bitete ngatira payara squared ne mobile money weri ne dealers weziri ngatira body mass abacus ero same kale sola kuganti byatu sala era sola kyogera ruwongo ne migration ne tax bane bitete seka munyambe ko tubigatte gatte ruwongo ni migration ne bitete bane jacket bane obwa conductor kale ruwongo ni migration no muzinda rogwange hisro bana nakola wa West Africa mba Mansa Musa Mansa Musa kanembonu sala kanti bansala na bafuna munyo muzadde munnange ebitabo bigule ne peni dayo ne holiday package bati bagikoze gendo zikebere bazimalize bulungi ebyo fe bye tuba tukola byasomye byonna gwe mugateeka mu amanyi yasini ogayaddemu ennaku zino kimala tongerako kirala oli ku minisita
minisita bala mu myaka 13 gogeno jija maso jja minisita wabana nabavu kasi yogera ne minisita mpola mpola watu lifena please abazadde kino nkirudde ko mbugenderevu baba natubazale va mukwemola nawe byoli byennyini bazadde basibye sibye babala atete tusobola kanti wabasala bakwenyumirizaamu wakati mukubanga babala midala ne baja bazala loya ne bakufundikirira musubuzi bali bamanyiri bali ku dokita kumbe bali kuwa boda please okukiririza mutonzi waffe mu bulamu bwaffe kasule kuli luddawa era kulimu ebitundu bimeka bandi okubukiriza obwo mu bulamu bwaffe bunaabuufu nekituvirako eyo bulamu tukaluubirira obulamu tebulina kukaluubirira sigwe weereta mu nsi abaana baffe amasomero gye tubatwala tegabakaluubirira kuba bisibe byetwalayo buli kafuddeyo bakubira bukubizi era oba oli abusimu ya bbaasi oba ey'omu ku basomesa ng'ogiyina babipinga na bubipinzi nokiza njawo unanjagala nyina kawala ka Dr. Senjala kali kubira ali wane bwaisi nyo olumu ku lwempaakiza era kanti nkubirira ku taata tebikakwatako tajuzikanga nimugamba nnone ku sande oba amafuta agajjawa oba akanonera ku piki oba motoka kamugambye katya ya mazi tebalina buzibu ku masomero gye twabatwala si be betwalayo leka kuba na buzibu mu nsi gye baakuleeta sigwe weereetayo nawe kuba bukubi simu bakunone hey, nga kana gwefuna ku musala owotonga nnyo manyi omusajja aluddeko gwe mumala genda mu bureeke be as simple as twali buzibu fe kutegeza butegeza mfunira block boxing nganya kati mwanga ye yakutegezeza yagenze dda ali mbuliri bwe yeba se weta kula na block book omusajja akyamanja ayo peni naina mulimba tuna netuwa waluna katavu atene registration kadu bakule kate weba saye na deri kine chikere na sene kira na ali nyeri wali mukadeka goli ayo sima ba ngaya ngana yeja ali ayi nobuzibu erobo ya ochenyo ro simba manyo ne najana yino tata yino pamojira aba no kino famesa akajibu lagwe nange kasta reporting ensonga zo bazi reporting rafu abatamanya tuzi reporting le nyinyi zo mutufu gwabana lwacho betipye ko kutuka kwecho obado chimanyi twetipye kubana ne twerabira nokufa kasule weti sebana badda batya ku masomero nze ofira wakati watamwe ja etamu jagwe kenyini nga tata toge na jima lako ofira wakati wayo ofa wiche ja gwe wetipye ku mwana wetipye ku bakulembeza abaluddeko osigazizo omwezi ogove munsi tukakanye presho mtonzi wa fe buli kimu kiri bulungi kyatwagaza kumukiririzaamu nga malize ebigambo byange nnaku z'omwezi 15 olwaleero mwezi gwa 11 Dhulqaada tulimkasira ka miezi ja hijja ala tukat alhajju ashhurun ma'lumat hijja ine miezi ejimanyiddwa emiezi ja hijja jitandikana guno gwe 10 oguwedde ne guno gwe 10 n'ogumu ne kitundu tundu ku gwe 12 je miezi ja hijja kana kasera tusano kuba tochi mu bulamu bwa nabi Ibrahim alayhi salam Allah gwe yafula entandikwa y'emikolo gino egya hijja n'okusala kusadi yafa batagenda genda mu hijja tulifenna oyo omwami Ibrahimu aliko ebyokuyiga bingi eri abantu abakkiririza mu mutonzi waabwe
bebamu ku byokulabirako byabwe Ibulayimu ono bye byokulabirako bye batunuulira ne bafuna obulamu obutuufu bawangale batya mu nsi. Allah tugamba suratul mumtahina ayuba ya kusatu, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, mwine ekyokulabirako ekirungi nga mukubye tochi mbulamu bwa Ibulayimu yawangala atya mu nsi nabo bye yawangala nabo. Si Ibulayimu yekka, ne bannabbi bonna. Mu bannabbi omwo njogera ne kuli Yesu. Empangala ya Yesu ebbanga lya mala ku nsi erimu ebyokuyiga bingi, erigwa kkiririza mu mutonzi weera omutonzi wa Yesu. Wakati mukakasa nti Yesu sirinnya mmannya g'omutonzi w'ebitonde, linnya lya kitonde ekyazaalwa obuzaalwa, kiina nnyina, kiina obukojja. Bannabbi bangi ba Sulaimaani, ba Daawuudi, ba Yusuf, ba Musa, Moses n'abalala. Era mu suratu Yusuf Allah ngajiuzuka yatuganti, laqad kana fi qasasihim ibra, mwine ebyokuyiga bingi mbyafayo abannabbi ab'enjawulo, li ulil albab, eri abatuula awamu ne bafumiitiriza. Ma kana haditha yuftara, mu Qur'ani muno ebikunyumiziddwa byonna si bijweteke. Lwaki? Abyogera ye mutonzi wammwe. Kana kaseera twetaaga okuba tochi mulamu bwa Ibulayimu. Yawangala atya? Wakati mu tochi akatonotono teyawangalira kaserengeto keerere. Yabonaabona n'ekigambo ky'okufuna omwana emyaka katono giyingira ekikumi. Wangi? Gwolowooza omuntu singa awasa, obulumi bw'obutaba na mwana buyinza mutandikira ku myaka ng'emeka? Amaze okuwasa, obufumba bwawasiriza ku myaka abiri, obulumi n'okwekengera nti gye myaka ng'emeka? Emyaka ng'asatu. Yawangala emyaka egyali gigenda mu kikumi nga talina mwana mu nsi, wakati mbutaggwaamu ssuubi. Ekyokubiri, bino bwe biba byali mu bulamu bw'abano nga baali bannabbi, baali babaka omutonzi waffe bwe yasala waatumire abantu abo gye yabatuma, bino bwe biba byali mu bulamu bwabwe, yasini gwani? Okaabira ki okutuuka ensi ekutame, nze nsi efundiridde, nze simanyi na kumanya, kuki? Yasini, omukulembeze okumalako ebbanga lyamazeeko n'obutaba na mwana ku saidi yo, ekigumiikirizika ki? Mukulembeze amale kigambo obutaba na mwana weekanga, Yasini, okkiriza nti mwaba omutonzi waffe asobola omwongera ne gine gye akakulemera na gyagi mwongere? Babaka bawangalidde mu bulamu nga bulimu ebirumira. Ibulayimu gye byagattiragattira yasulwako mu muliro, nabbi nga mubaka omutonzi we gwatumye n'asulwa mu muliro, yakulungulamu ebbanga lyali ligenda myezi egi, enkuza yakira emyezi egyali gigenda mu ebiri nga mulimu nabbi gwe baasuddemu. Njogere ku kindekeki, Isa yali kaserengeto wano. Isa azaalwa single mother, nga talina taata mu nsi, talina taata mu bulamu, bwe bulamu omutonzi bwe yamusiimira. Tutambule n'obulamu omutonzi waffe bw'atusiimidde. Wakati mukakasa ndi byonna bye tuyitamu mu mbeera ya kusoomoozebwa, ali emabega waabyo si muntu, mutonzi waffe gwe tulina okulajanira ku mbeera yonna gye tuyitamu, gitukyusizaamu. Anaasiima gitukyusizeemu oba bw'anaasiima anaagiri ku olw'ensonga ze. Tumulajanira obutaba na mwana, tumulajanira obutaba na mulimu, tumuwanjagira obupangisa, naye nga byonna tubiwanjagira mutonzi waffe gwe tukakasa nti ye mugezi waffe, takola nsobi. Wakati mbutakola nsobi yateeka ennyindo we sana. Azize ennyindo bakuwaayo omukisa ogijje weri ogisaawa. Wangi? Seka bakuwaayo omukisa okutu okuteeka w'oyagala okusaawa. Weri okuzza we kuli. Bosirikira kasulo omumwa guno tukuwaddewo omukisa guteeke w'oyagala. Oyinza okugussaawa. Buli kimu kyakola akola bituufu byereere, ebifaanana buli we yateeka ekiyungo ky'omubiri.
Mchallenge zale tambula muba fechatu wagaza. Kuraba waje tunaraga. Neneise nedda konga toina mwana. Eneise nedda konga toina mulimu. Ogena kwe isotia. Onosigala mwana nye mukiririza mwere tebenke denti wababu asimye. Nse kanyikire kumuwa njagira. Ananchu sizamu. Oba ya manyicha ananziri zako. Wakati mbute kubagzaya doko nyamira. Tuine banja deno kwetu uzo kufana nabu nubaburahimu. Musura tulfatiha nga tusara. Muzimu kuduwaze tusama mnimu kati ihidina swirato alil mustaqim. Mutonzu wafe. Mkulaja nilo nunga mikukube gorokofu. Swirato al ladhina anamta alayhim. Okufana nabu bewasake biengera avyo. Banobote geza wa nubaburahimu. Eno aya musura tulfatiha. Etutiko bufuna nizibu kunda yoku fefetaba na avami. Bulichafa ye chiba kuatako. Nadale vya tunyumizu bako mkuruan. Tubele na vyo. Tubenga tubimanyi. Ogendo kuwanjaga akufana nyibwana akufana nyinga. Gwasaba akufana nyokorachi. Ebi mfako bimanyi. Baba ya wangarabu wati alhamdulillah. Na wangaranga tajina mwane miaka jigena mchikumi. Mchara wa ingile miaka ansamu. Yasin, okuyingira emyaka nsambu nga tulaba nga kye bayita mwana. Allah atuwe okumwebaza. Allah atuwe okumwebaza bazadde bannaye. Wakati mukwebaza omutonzi waffe, byonna tulina bimulekera. Mukubimulekera abaana ne tutabaweerera nedda. Ne tubaweerera naye nga tubaweererera wansi wa nteekateeka ze. Tubaweerera tukkiriza nti yamanyi kye tunaaganyulwa mu kusoma kwa n'abaasiimye. Yamanyi, bannange yamanyi. Mwana asobola okusoma n'abeera dokita ne bamutikkira. Wallahi n'atakolayo mulimu n'ogu mu ddwaliro. Ashraf Semwogerere muzanyi wa mizanyo, muzanyi wa katema, mukwano gwange. Dokita wa manyo. Simanyi oba yali akuddeyo n'erimu. Kati bazadde be baakakasa nti bambi afunye points nnungi kagenda asoma obusawo. Kumba obusawo bugenda kugira ku stage. Bino byonna bitegeeza ki? Tuddeyo nga tetunatuka ne mbano bonna. Kasule mu kiseera kyongo limu pifo. Bazadde bo ne bibaali bakusuubiramu. Wabasala bakufunamu. Faisali ngo limu P7. Oba wafuna mmeka? Nsika Faisali ngo linye mu bafu. Encha muyina math. Oba teyagwa P7. Tukera mu SST. Kati ya sini SST wa feye noyo. Wanyi. Kati bane butuda mbintu bino buda ye mabega gwatuno kandi njya kusulanga seba se kuba bana te basomye biwojjolo. Twataka mu lwetu zo lwenja olwo buli muntu akakane. Tuzeyo program zizo na wansi wa nyinizo. Chana tusimira nga tulire dogenda nacho insha Allah. Yasini sigwo geno kusemba kusubule bitetei. Sigwo geno kusemba yo. Gumuka sambe bitetei. Eduka tiligina kugara una vanu. Wali wabana badala katibaga. Hey! Aba geno dikora muka tubate katika baso kebe koneko. Bambale baje. Oh, nsaba Allah tusasire. Chigambo kusoma chino munsasire nchile meleko mbugenderevu. Chireke tuletako kajianje. Chireke tuletako kajianje. Uzalaba na bubu babirewu. Babirewu. Inabia sagara nyoku gamba tolu munga ankemewu. Nzabana basoma pise ziringa 15. Abali masomero. Pise ziringa 15 zisoma. Basoma alhamdulillah. Basoma. Nzesele zesasule tamu. Situ langako wa muzi gata gata. Kupena nangi maishi nze zesasule. Nze ninga waboda bantuma yobutu. Bwewa wazire singa nze nzituara. Yunga nkuma weka. Katiri ya nzo kunganti haa. Mba kupanga siwe zaabu. Nani bade mundi munga gae. Nga azizi. Aba ingani. Zara abana wallahi kasule omutonzi wafe tutekewo chances ezenja uru tuliba tuliyawo nga waliwo omwana musumali baina sente nga teyegombye kawalako kasule ngojiruvi
baleta ntebe gira bugize eti mutwaro bakuretedde motoka teka uchances eziwerako cyewunyisa ndi banoku dunia abantu bayiya nakola wakaduka ono nagula wakalala wali nagula wakalala wali kati ate watuka mukuzala nganze njaga lumwana ogu oba bibazoti ate nze ngantugule wakaduka nga kabana wallahi omwana project jivena ko temanyi kizimbe temanyi omwana muveko nga Allah yamutadde mu baraka Allahu akbar walillahi omwana mwesonyiwe kizimbe kizala kinne omwana tazala munne ekizimbe otula nakyo ne munyumya wanji mutabani wange mukulu Muhsin wali ku senior ya mukage boys tutula ne tuogeranga eh wenna muzalire yazimbe kizime nabo batula kwanji tutula ne tunyumyamu tata nani tonjogerera ku mwana nze tompa kizimbe balindeko mubura mwalla byansoboze sezo kola nze mbikoze byatansoboze seza kanzale bali biwa wali umuruka ze sivuze katuzala bali zivuga siri munabya ufuzi nganze katuzali ba president bachagula nyabo ne banabwe bazalwa buzalu bamufumbiro mufumbira mufumbiro eh yamuzala batu mutamuzala yani abakumira mpeke yali mubinyo saka yali ai Abdu Shakuru ni mwana wa chitawo okumeka aso eh Allah msasiri kasulo liwa kumeka hey, go soka. Azizi. Azizi akuba kabiri. Hey. Famu tulibana ba mwenda. Please, ekigambo kyange kino ensene ina nnyiniyo. Obwana nnyini tebuko makunsi kokka. Buzingira mu buli kiri mu nsi kike. Takoma ku bwana nnyini wokka ku byonna. Yesigalizo okuddukanya byonna. Nze namalamu akakunkuna naddukanya n'eriiso. Lyakutaddeko lyennyini yaliddukanya. Kati weerijja ki? Nga tosobola kasule akalambazeeko limuli aligana okutemya olitemese. Saidira nga kasule kwata muke wiiki. Tusibira mu ddwali. Kasubira mu tutaali bubi kiki? Eriiso erimu teritemya. Chorabanga ekyangu just kanu kasule no wansi just oyaba just kanu kasula wansi then tufachi wenonye kasule samba namba yo mukisawe omuntu buli lwava mu namba ye atukubya wanji yasin mukisawe omuntu buli lwava mu namba ye atukubya Azizi tova mugoro gwe namba 5 tova wawo oja tukubya kati nsije tumwetusambira batukuba kasulo vude mu namba iyo ujingiride bitakwata ko gwe samba namba mpira gonga guze guwereza dako sigalawo bobo lumbi atatu sukka defense genda na iko maumangu sima bantegere kabulunye so please samba namba yo tova mu namba yo banji twazivamu batukuba buli rucha katimba kanye nyabuli kadde paka ngabuli ntwaze yo mu namba ye ukirize tukomao tugabane byo kuiganga buli jo beka kantandike nawe mukwanu gani alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh omutonzi obitonde byonna plan ya buli kimwa jina ajina wallahi taina temuli kibulamu temuli kibulamu nam faisal wa alaikum salaam wa rahmatullahi tetwa mukolera listinga tuleta munsi wallahi mukanya nange tewali kibulamu aziza kwe musokolera listi obinza muwereza biki namanya nti abana bawala tujja beta ga nabona
n'abatuweereza ate buli muntu ng'amutegekedde ekimukuba nga buli muntu ku mwana omuwala akutegekedde ekikuba nyina gwe nawulira ngaaga nti nze ebbere kasitali ligejja liti nze nsanyalala naye kasitalaba ku ntuumu eti ajjukira nkeera naye nakkiriza mukanyomerako nti omutonzi waffe atusobola yagenda n'atutega ekyenda yatutega kyenda kasule n'owekera yatutega kyenda tatusobola we ekyenda kyenda gwe kyaleka abdushakuru wawona nabo begumya bwegumya kiri ekyenda kiwoneka togenda mu ddwaliro bakusanga oli ku bicupacupa onywa oli ku muddo ogaaya omulondo bwayita nga bagumpe kyenda alina obuyinza kyenda yakizingazinga neweerijja kasule yigamu buli kitonde yakitegekera ennyingi wala n'enzaalukuka ebibiika ebizaala awetwabuliza nti munyeera mulimu omukyala n'omwami azira ntuga nti gyali wali omunyeera nga ye haaji naaji ati ate akaloolo ani ate ekiku allah atusobola mwazinyi sala pressure kagambo kakulu naye maama esala wano nga tuli wano nemwambalaganirawo ku mulyango tubyogera n'owulira nga olinga abakakanye awo ku mulyango imaamu abdushakuru buli kitali mutonzi wa bitonde kitonde kye n'ebbanga kitonde omukka ebbugumu empewo obunyogovu alina ekitonde kyeyatutte eirani eyo oba yakitwalidde mu lufu yadde bitya kalenge kalenge mukulembeze w'eggwanga yitawo oba kyakulwanyisa ki ekitabaddewo nyina gwe nabaddeko nayanga nti abo abasajja obalaba mu bugagga bwe balina n'obukugu mubyokwerinda entebe okusooka akanyonyi mwaba tekabamu bantu bangi entebe waabatudde onyiganyige yo neeva mu nnyonyi nedda ebbali nobakowenyiza eparachute gwe n'ovaawo byonna byabyesigaliza eyatonda ebitonde byonna bw'oba olina kufiirawo olina kufiiraawo buli kitali mutonzi wa bitonde kiki kitonde ne yesu nga mwali malayika bitonde kati bamugezi omutonzi w'ebitonde tomutumira oluusi okutuma kuba kunyooma nakumanyira kawalako myaka 9 bwe katuma ak'emyaka 3 n'okalengera kasula okola ki tetumutumira sekayigamwama katujje waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu atutuma butumi mbaana tuma butumi eka fe tulinga babooda yamanyi imaamu ye mutandisi w'ebitonde byonna olutandika olutalina kweyalabira olutalinayo kitonde kitaavaamu buli kitonde yafulumiranga kopi egifaino ababuloka balina buloka bazitoba namba 2 bwe baziyita
Broke bat number bidi ziba taina yo bikonwa mbitonde byeye buli kitonde ya fulumyanga first class nsaba mtonzi wafatwa kufumiti zabine bintu pressure ya bwere na kutona nategeka system yebyo kulya byo eyebyena eyebyenzisa eyebyentambuza zo musayi eyebyendaba eyebyempulira kati akulekere kigwe kyoyinza okusobola olyoko mweri jeko mbunze ngani yatonde bitonde bya byonna bya computer mukugu butonde bibi nebi namu bya computer ekitwe kya computer kye kintu ekimanyi kye kyokola dilo kino kikolera ne kikikola ate mu kigero muntu bogere kisesa na aseka akasani si computer yokusira kogeddwa kanu kama ate ne banne computer zimwetolode ne zimanya nti kati akisusiza ii banna abetolode bamanya nti mukisera nga weta agoka bete wali bamala kunyiga wanyi si ya computer omuntu system yomubiri gwe mubuli nti kati manju ne wesigiriza kasule bidako gwe bimanya badereva enkuba etonya n'ogenda ofundizibwa omusulo n'onyumya wakola kemiri mu montebe omu abamu tujikolera situka mukuno wangu n'olumu programu ekusanga musora wakati nga nfudde n'ogwa nno mu imamu tevikamu nga system computer ina byeggamba obitegedde bulungi nnyo nengembere sinayo mukwano gwe yanga nti nze mu motoka mba n'ekicupa kya lwenzooli emergency just in case nsigiramu ekifaananyi nga akyesonseka ebitonde byo byonna bya computer kimanyi ki ekyokola ddi lwe kinakikola kigero ki nyamukisera nga kyenda ye programu yeina okubaawo akokoka programu nze yamala nakkiriza nenzikiriza tosobola kutega banno kyenda ate nga yakitutiga yasini kikuyisa bubi gwe yasina kandi nze ekyenda tekinkosa allah ekyenda seka mumayigamu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu amina ya rabbi naino omu nsaballa musobozesi ajeke ku mubabiri tamanyi kyasubwa nam mashallah alhamdulillah nam Mashallah Allah kuongere. Allah kuongere. Sawa Allah kuongere. Olabo mpangisa ngo ino munga mwina ku watu kuzimba okuzimbira ababiri ngo ina kubana. Hey. Kati zali ezala ni rodi banu bombi. Ngo funa samba kasatu. Hey. Nako ka lift ka tufuna ka yimiridamu. Wanji mbwabana banafuna kyo batabamala ako Qur'ani bakubanga semateka waggwanga nze nandi baddo mukubateesa kana akawairo bakatuka kwate muku n'abaabalala babatugulire ye kati aziza aliyo pieces nyata zikwata kuteko nemu kati zozikoleki kati akanyumiro kalyandi waluweka
biba kwa byafeno byabantu twandika kutemu tulanazizi ne mukanya kubana mpaka ababiri zino nga mpaka nga mukanga oba bali kuki yarabi sajja bali na imani oba bukiriza sala butasa abana bafe namseka alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh tuinjiwaze mikisa seka tofunza mikisa kasuli tuinjiwaze miinjiwaze chances zibere wao ya manyi Allah mwana tulondera meya banaba ngabagendo kulonda webali boba berewo kasuli buli wamunga waliwo mutaksi nga tuinayo mubutipa ngali yaliyo boda ngali ya mumaje mupolisi muziki tinga tuwe nini nga tuina ya abdusha kuhu Allah nasa siranga mwenanze mba zara mbanchi hapa angisa kubaka kaba taina magezi mbanze wanji kansembi seka mugongo kali wakamveri wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Alhamdulillah febuli chunga kitadde kikola waliwo bambi abali mmalwali nga waliwo ekiyungu kye yakuttemu tuno mutendo lutenda lulwe nsaba Allah kitwe ya Rabbi naam akudirira ma walaikum salaam wa rahmatullahi tukirize seka tewekoya gwekiririza mutonzu osirike gwe jangu nga mu kibuga nga wakiririza usirike yamanyi bama mugana gwe twali tulide ku byokulya ebimu mwete mwanche mugunu mugunu eri mmere give nako alaikum salaam wa rahmatullah kukiririza mutonzi waffe mbuli mbeera waali byonna yabimala byonna yabimala kize kale kam naam imam kachikogere nsaba Allah okitiba ffenna tubitegera nga bwe tubiwulidde n'abyogera yennyini nsaba Allah tubitegera ya Rabbi abaana bajja kusoma seeka ab'okusoma balina okusoma bataasome ab'okusoma balina okusoma wafa wooli sente ziina toziina balina okusoma nga tebaasome tebajja kusoma ne bwe zibaawo ne bwe baba nabo baagala nnyo wallahi mwana asobola okwagala ennyo okusoma nga ne sente weeziri nga talina kusoma mu maaso ga ku ntegeka y'omutonzi nga si wakusoma n'amuma obwongo seka naddingana pife emyaka egi nfundikira mwembe mukkiriza gwe n'omwana nduvaayo vaayo tugende mu garaji ate wallahi mugenda okutuuka mu garaji nga bitambula nga mulungi ani aje omwana wamulwisaayo bulijjo mukolaki nga wawayalingi please nsaba Allah atusaasire bino byetaagamu okufumitiza okukonga omu okwebuza nti naye nfa kino okusoma nga sinze nakutandika eyakutandika taliiwo bwe yakutandika n'abirekawo tubizeeyo byonna azizi kamalize naawe alaikum salaam wa rahmatullah sambe namba yo seka tova mu namba yo otukubya seka gwo otukubya dayo mu namba yo imam Allah akbar bwaba ogabayo omutonzi waffe tasaba bbaluwa yonna wallahi abasigadde omaliriza okusoma omwaka gwo byonna n'obimaliriza bulungi n'ojja oleeta ebbaluwa zo ne bakusaba ate experience buuza oli mulwadde nkugenda nakamaliriza kati experience emyaka subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anti nastaghfiruka natubu ilaika nsaba Allah tugase n'akadde kano
akatufulira ensonga mu bulamu bwaffe obwedduniya, akatufulira ensonga nga twava mu nsi, kadde kano akatufulira ensonga okututebenkereza byonna ebituttuddemu wakati mukakasa nti bituttuddemu ku basi byaffe nnyini by'omutuufu mutonzi waffe ye tebisobola mutuulamu. Tulajanira omutonzi waffe naatwa okumukkiririzaamu, atwa okumulekera byonna, atwa omukwasa byonna, atwa okumwesiga mu buli mbeera, n'abaana baffe akibatuweere. Mutonzi waffe tumulajanira ayimirire mu bulamu bwaffe ebbanga lyonna, aleke kugulira chance, tatuwanga omukisa gwonna shaitaani kuyimirira mu bulamu bwaffe. Mutonzi waffe tukusaba okyuse entegeera yaffe, eve ku ntegeera y'abantu bonna, edde mu ntegeera y'aba Ibulayimu, edde mu ntegeera y'aba Yesu, edde mu ntegeera y'aba Musa, edde mu ntegeera y'aba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mutonzi waffe tukulajanira otusonyiwe ng'abatonde. Mutufu tusobya bingi, tukusobya bingi, tusobya bingi, tulongoosa bitono. Sabu mutonzi waffe nno otusonyiwe, tuli baddu b'abasobya abatalinayo gye tujja kulaga. Gwe mugagga waffe, gwe mugagga waffe, gwe mutonzi waffe, gwe mulezi waffe. Atwagala bitalinayo abitwagala, totuvangamu yadde olutemya lw'eriiso. Tukusaba tutaase obwavu mu buwangazi waffe bonna, tutaase obwavu mu buwangazi waffe bonna, tutaase obwavu obuwangazi waffe bonna, tutaase obwavu ne mu zadde lyaffe. Zadde lyaffe litaase obwavu, taase zadde lyaffe obwavu. Tukusaba otebenkeze amaka gaffe, tebenkeze obufumbo bwaffe. Mutonzi waffe tukuwanjagira ng'asooka waffe ataasembayo waffe. Teriya yanukula atali gwe ow'ekitiibwa mutonzi waffe. Tetuyinayo mugagga yenna atali gwe omutonzi waffe. Tetuyinayo munene yenna atali gwe omutonzi waffe. Omutandisi waffe, omulabirizi waffe, omulezi waffe. Atwagale bye tuteyagala, atutegekera bye tutagamba byonna, ne bye tuli olwaleero bangi tetwabisuubira. Byonna tubirirwa ntegeka zo, tuwe kukkirizaamu n'okulekera byonna ebitegeeza obulamu bwaffe. Tukwebaza okuyimirizanga weswala, kitukumireko obuwangazi bwaffe bwonna n'ezzadde lyaffe lyonna okutwaliza awamu. Tukulajanira omutonzi waffe ng'abatonde, okkirize bye tugezaako, bye tulongoosezza bikkirize. Bitufulire ensonga otwangiza obulamu bwe tusigazza mu nsi. Bitufulire ensonga otusonyiwa byonna ebitusawanyeeko naddala ku lunaku lw'enkomerero. Tukusaba otuwejja naawe wakati mu bunafu bwaffe. Tukusaba otuwejja naawe wakati mu bunafu bwaffe. Tukusaba otuwejja naawe wakati mu bunafu bwaffe. N'oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.